Obaba na Uganda muulira ddi? Amerika teyabalabudde nti no bali shababu bagenda kusanda bula bbomu mu mwezi guno. Hey! Ne bagamba mulekerawo okubeera mu bifo ebirimu abantu abangi. Kyendowooza kye mulowooza kuba baagambye security alert abattuju mwebali nga Amerika ewoninga abantu baayo abatuuze baayo baabulire eggwanga oba basigale nga bali balina gundi eyo nga tebabeera mu bifo bijjuddemu bantu. Omunayuganda tawulira obanga afuuyira omulere endiga omulere tawulira waayagala babagoba bugobi tugenda kufa tebawulira omunayuganda tawulira mugambe tawulirirako ddala Amerika teyabawonize nti n'abattuju bagenda kusandabula bbomu mubeere bulindaala temutambulira mu bifo birimu bantu mubeere security conscious bw'olaba ebintu ng'akapiira oba bubbomu temubironda abanayuganda tebawulira. Chendo wosa, chemule wosa.